Nasali Samali nga mtuze kuchalo chili agonja. Ematuga mugombolola ye Gombe mu district ye Wakiso atubidde n'Eriiso ngali mulumo kamala. Jebuvuddeko yalumbibwa ababbi mu budde bw'ekiro ne batandika okumupeeka ensimbi z'atalina ng'eno bwe bamukuba wamu n'okumusamba. Nagafuna akeera kamutabani wayangamba nti mama Erina ebijambiya bamulumbye nga bamusaba ssente. Atubulidde nti mu nju asulamu n'abamu ku baana be wabula nabo baabateekako ebyambe mu bulago boogere ssente nnyaabwe gy'aziteeka baakanyanga kimu kubategeeza nga nnyaabwe bw'atalina ssente wabula bo nga balemeddeko ne bayingira ppaka mu kisenge abasajja baali basatu ne bajja n'ejjambiya buli omu ng'alina ejjambiya ngeno bagananga nabo batadde ku bijambiya kakati mami nageza ko kubendulu musajja na ogalule jambia na mtema saidi wa kuliso kakati nze nali mbulire nnya ibikanga amsirike mangu musirike ne tusirika mule tama si na bantu chaka masimu kuna sente ziyo ne ba kumkumula bishimu ne ba ne mufanisha ne ba jikuru ne ba jitekeri kakati Nasali atubulidde nti ababbi bano olwanoonya ssente ne zibabula kwe kumusala ekyambe ku liiso nga kati bwe bulumi bwalimu era mwasabira abazira kisa okumukwasizaako ku bujjanjabi. Nsaba buya mungo chukuteko banyange. Mama nabanya mkazi munange. Eriiso ibadilira be esente. Omulimu ogutunga engoye. Ogutunga eshibbo. Abazungu ne batuwa ku sente. Kati Eriiso terikyalaba mu ntaase munyaye mama nabanja. Ma prezidenti waffe Kaguta Museveni taata. Nasali mulusi wa bibbo bino eby'omulembe ng'era atunga n'ekyalaani wabula alumiriza nti mu banneyiba be mulimu eyamulukira olukwe lw'okumubba kuba eggulo limu yamusindikira kasitoma omuzungu amuguleko ebibbo. Era ku olwo nsuubira baali baleese abazungu ndooza be bamu be baalooza nti batuleetedde ssente wanoonya katale basobole okutuwa ebibbo tusobole okuluka ng'abakyala tusobole okulabirira abaana baffe. Naye ndooza babbi kwe baasinzira ne bagamba ndooza batuleetedde ssente tumulumba omukazi omutumukimeko ssente ezo. Abamu ku baana ba Nasali baliko bye boogedde. Zimukozeko ku bujjanjabi naye ssente zitulemeredde. Bagambye kasebwalwawo Eriiso ligenda kufa naye yatukolerera okulya buli kimu. Bane twetaaga buyambi. Pulezidenti Museveni tukwegayiridde jangu tuyambire maama waffe kubanga ab'ebijambiya basosse bajja n'ebijambiya nga bakambwa bitya. Mama nabbanja jangu otuyambe Eriiso lifa batukeye kasetulwawo Eriiso ligenda kufiira ddala. Abamu ku batuuze ku kyalo kino nabo boogedde ku byatuuka ku Nasali. Bakyalo byabaddewo kiro n'ogenda n'oluvannyuma bunyonyozi ne bajja okunoonyereza naye ng'ate okutemulwa kwamazedde okubaawo. Ow'ebyokwerinda kakiiko k'ekyalo kino Paulo Sempiga naye alina by'annyonnyola. Mbaganyi bwaba ebijambiya mutuuze waffe n'ayisibwa bubi n'abatuuze abalala naye ate ono yavuddeyo mbwalumbibwa yayisibwa kyala munaku mutunzi wa kyalaani mumuyambe.